Webali kubanga ocha goberera Red Zone TV onaji osinzira kubanga jotulabira soko kubuza ko wasuzotia gwa goberera omkuto gwa Red Zone TV atanaba kubanga subscribinga kirira wansawola bitigambo subscribe chikwateko kwata kadeka notification noverenga to missinga te nsonga yonna byenjagala kubanga nguwa olunako olwaleero byebigambo bya David Lewis Rubongoya ononga Secretary General w'ekibiina kya NUP jukira mabiga kawo twakuwa maulire ng'ekibiina kyatwalibwa mu kkooti abasajja bali era abazenga bagugulana n'ekibiina kino jukira ngenda kusoka nkuwa akatambi nga delegates conference eyatuula mwaka gwali gwa 2022 ekibiina kya National Unity Platform nga kikyakulemberwa Kibalama Nkonge nga bano bakwasa officially nga bakwasa Robert Kyagulanyi Ssentamu obwa president w'ekibiina ekyo ekya National Unity Platform ebyaddirira mwabimanya ebyabeerawo nge akalulu ka 2021 kasemberera mujjukira ebintu ebyo ensasage eyabeerangawo kakati birabika nga bizeemu byenjagala okubanga ate nkuwa nga sinaba kubanga nkutwala wala ngenda kusooka nkuwe akatambi ako nga Robert Kyagulanyi Ssentamu alayira nga omukulembeze omujja ow'ekibiina ekya National Unity Platform nga buyinza buva mu mikono ejja Muzeyi Kibalama Nkonge oluvannyuma ebyo byonna bwe byabeerawo ebyaddirira mwabimanya kkooti n'efuuka kkooti ekibiina ekya National Unity Platform nekibeera mu kkooti era bwali budde bwe buti nga akalulukana atera okubanga kampeyini zituuka jukira Electoral Commission ebeeyina byeyina okulindako okwasaganya kakati bwe twogerera ng'era ensonga y'emu ekibiina kino kyatwaliddwa mu kkooti kansooke nkuwe akatambi emabega ng'ekibiina kino kikoze delegates conference ng'obukulembeze babukwasa Robert Kyagulanyi Ssentamu okuva ku Muzeyi Kibalama Nkonge ne Paulo Kagombe era nga bano be bazeemu ne wetwogerera okubeera nga bakitwala mu kkooti soko birabe bino nga balayiza Robert Kyagulanyi Ssentamu then nzija ate nkuwe ebigambo bya David Lewis Rubongoya Secretary General ow'ekibiina kino olunaku lwajjo bwe babadde bava mu kkooti eyasaze okusala okwasoose kwenze okubanga ate nakwo nkugamba constitution that will guide him through his struggle for leadership. I can't live with the national flag as well, so that he ever identifies with the national priorities. Having been duly elected to the position of party president, swearing the name of the Almighty, that I shall bear true allegiance to the National Unity Platform, and that I shall perform my duties. Without fear, without malice, and all in will. Katyabo, Robert Kyagulanyi Ssentamu yali alayizibwa okufuuka party president omupya ow'ekibiina kya National Unity Platform. Kyalina amannya National Reconciliation because of it ya. Naye era mu delegates conference mwe bakikyusiza erinnya ne bakifuula NUP National Unity Platform kakati njagala kubanga ate nkutegeeza abo bennyini abaali bayimiridde awo kwaliko John Bosco Kamini kwaliko Muzeyi Kibalama Nkonge ono nga ye yali party president weyogola pa mu maski kati oli ali ebbali ye Paulo Kagombe era nga abo era be babiri abaali balayiza Robert Kyagulanyi Ssentamu kakati wetwogerera ate nga be batuteera ekibiina kya NUP mu kkooti omulundi omulala kansooke nkuwe ebyavuddeyo David Lewis Rubongoya Secretary General w'ekibiina kino yabyogeddeko kambikuwe nzije tubeere nga tweyongerayo Red Zone TV kwoli bwoba tanaba kubanga osubscribinga kikole nga mwentera okugamba atanaba kubanga osubscribinga kirira wansawola ekigambo subscribe kikwateko kwata kade aka notification kakuyambako okujjukiza n'oba ng'obeera omu kwabo abanasooka okumanya soko biwulirize nzije tubeere nga tweyongerayo.
tamani abatali ba memba ba fe zibatwala mukachivu kebe kulonda nga ofosi ngabo baze bakola yembi nitsanga yo eba na bakulu abali bageze ko mukoti koti nebo omusango gwawe bakibalama ze kibalama nabalala abaze bakibuka mukimanyi bulungi nye mirundi mekaje bakachuse biga mulebira so akachivu kebe kulonda kusala onti engeri kibageze mukoti bano benyini di kaja kulinda ebina bayi mukoti so chakaja bachizwaleo so tichagenda maso fene mirimu jaffe twali twagala kole nongo seza musemateka yaffe kujifula mo progress nga mukimanyi okulabanga okulembeze kuyingiza mo abantu bangi nyo delegates conference nera neneko nebirala bitwali tugeza kukola kujifula progress naye bano balinga abatagala constitution yaffe ere progress bwecho so tujja kulinda tulabe kkooti kiki kyenasalawo naye era tukimanyi bulungi nnyo nti kkooti bwebaa kusala amazima tugenda kusala amazima amatuufu fos tulabye nga balina abantu abafaananyi ba operative ambadde zimasiki n'ebirala ngaba baze bakola juzi bagenda nebagula ofisi kabowa n'abantu bwe batyo so byonna byonna basobola okubikola naye fe tuli ku mulamwa gumu gwakulaba nga ekibiina kyaffe kyongera kula bamemba bapya bagende maaso ba registeringe n'ebirala byona byona bigenda maaso bulungi mukibiina kyaffe nga bola akakiiko fe tulina register wano abantu abasatu abatwala si bamemba bapya okugyako nti tulabye n'abalala bebalese leero naye ne bebalibadde bamemba tumanyi bulungi nye okusomooza kwetuze tuyitamu naye kino just kinaate kitono nnyonyonyo kw'ebyo byetuyiseemu teri muntu alina asaana kweralikirira nakukirowoozaako kubanga ffe amazima getuyiriddeko tugamanyi banebo babaddemu ababaloopa nga si bamemba bo ogenda kulaba complaint yabwe kubanga baali basatu betutamanyi ffe kati olwaleero bagaseeko bamemba bamwe no nagambye muze ekibalama nesimba bazze nga balinga abawitinesi oba kibaabali abo benyina bagenda mukotikoti ne bagoba kakati kitegeeza bwe bagenda mukotikoti ne bagoba nebagezaako katukozesa abantu abalala nga bagala kuyita mu kamooli so electronotuginonyode of course tetukanya n'ensala yaabwe kubanga tubagambe nobagamba nti tebalina complaint yonna kubanga bano si bamemba baffe ekisooka ekyokubiri teri nsonga n'emu gye baraisinga bafere tubalaze n'okubalaga ebbaluwa kuva mu lokanso eraga nti lofaamu yagenda okubawolereza teriyo mumateeka era ebbaluwa njiina wano ya lokanso so bwobanga oleesa okwemulugunya nga ne looya waabwe oba yeeyita looya waabwe bagenze n'omufere amanyikiddwa ensi yonna yonna webayita Gideon Tugume nga ye looya waabwe naye ne bogenda ku lisiti y'abalooya mu Uganda taliiwo tabangako looya tabangako yalimba nti balina loofaamu yatwala okwemulugunya naye nga ne loofaamu teriiyo kwegamba kati byonna byonna biriwo ebityo. Okay, put it in English. Tell us about the meeting that you held with the Electoral Commission. What was there? We met with the Electoral Commission this morning, and they were responding to a document which they called a complaint, claiming of some people who we don't even know. I was seeing those for the first time today. They are not in our register, both the register which are J.H. Barama handed over to us, and the one we have since developed as a party. So they claim to be members, which they are not. And we contested that. But most importantly, their complaint raises no issue whatsoever. And even there are some other basics, you know. These are people who pretended that they were being represented by a law firm, which does not exist. I wrote to the law council to say, does this law firm exist on your books? And the law council responded that that law firm is not there. The man who was apparently representing them, called Gideon Tugume, has never been a lawyer, he's never been an advocate. And you can check the list of advocates in Uganda. So that's what we're trying to tell the Electoral Commission, that these were just simply wasting their time and our time. So there's basically no complaint. But the Electoral Commission decided that since these matters are before court, they are going to wait for the outcome of the court. But we are going to sit with our legal team and see how to proceed, because we think that, you know, first of all, these are the same people who took a case to court at some point, withdrew it. At some point, they took a complaint to the EC, withdrew it.
So every time they get broke a bit, maybe then they decide to bring these kinds of issues in the hope that maybe they will either extort money from government or from wherever. So for us, we are not bothered. As I'm saying, the party is continuing to do its work, registering new members, and very soon we shall be establishing structures and do other important work of the party. Thank you. Yes, ebigambo obiwulidde mu bigambo bino kiraga nti waliwo abantu basatu nga kuno kuliko amanya genfunye kuliko ekaleti omulala amanyiddwa nga Safi omulala amanyiddwa nga Wilbert bano nga bagenze ku kitongole kya ebyokulonda Electoral Commission nga baagala ku blockinga activities z'ekibiina ekya National Unity Platform ezigenda maaso nga bagamba nti constitution yaabwe teri gazeted constitution y'ekibiina ebakkiriza okukola bino kakati bagenze okuvaayo kooti nga nga Electoral Commission esazeewo ab'ekibiina kino ekya National Unity Platform ndowooza bagenda kulindako basooke banoonyereze ku bano abazze okuleeta omusango guno naye nga kiraga mbu baagala activities ezimu ekibiina kye zikola zibeere nga ziyimirira kakati Electoral Commission yeyina okubeera nga esalawo ebintu ebigenda maaso naye nga David Lewis Rubongoya ategeezezza nti fe activities zaffe zigenda maaso era lugenda kusigala nga tukola bye tubadde nga tukola ebbanga lyonna kati gwali ku Redzone TV bino n'ebirala tugenda kubanga tubikuwa yonna gy'osinzira okubanga gy'otulabira bw'oba tonaba kubanga osubscribinga nga bwentera okugamba kikole kirira wansawo olaba ekigambo subscribe kikwateko kwata akadeka notification obeere nga tomisinga nsonga yonna nzije tubeere nga ate tweyongerayo.